Uganda, byogere. Nini nagenze ku police? Police did not help me. I called them in the night. Njagala tusoke bwe. Ogenda ku police, bizwa tunagenda ku police. Bado oyogedde ensonga enkulu. Wasose twala mwana ku mudwali. Okubero bataina simu ebintu ebigenda. Because we tried police with the LC. Echiro neta tuyamba. So nengamba, let us use the family doctor. Umwana tumuwe treatment mu bwangu. Bwangu, kuba police is asking me money. Nti okutwala mwana mudwaliro omba we sente, batwala mwana mudwaliro. Which I don't have transport because they have to go to Mukono or Gazi. Okay? Me, I give them money. They have stolen my money. You're asking money from me again. I just sent basaba nyingi. So, what I did, kamutware mudwaliro, nsasule ekintu ekiri reasonable than giving this money to this police that needs to go for a holiday in Bahamas, baumulemu, fetukole kuba idiot. Sipwe tunamaliza tujabaita tubagami tulisefu, bakole ebirano. I tried my best. Kubanga narwan you know musibe. Onkubide sim. Yes. Ogenda okunkubida ngobulumi bukuli bukuli ko ngogamba siyambiddwa siyambiddwa. Yes. Okijjukira. Yes, yes. Sente za agency. Yes. Jetamani oyinza zitu nyonyola. Ndi mulimi ndi mulunzi. Nunde enkoko nyingi. Kati nagina nemfuna loan ya kulunda. Nakajifuna mu Centenary Bank. That's my bank. Kati Bazin Ivanziba, Niku, I've booked pigs, I've booked chicken. One of them could take, sent a situ, one of them could take. Cutting I know from a medication. Police is not doing their job. LOC abakubi de tebakoze mulimu gwabwe ngenze and is trying to fool me nakuto omubine tulwanaga na yankutte muno nantuga ati ndezo omuntu you telling me I'm causing commotion in the nanzi judo musai all over soko tule mani rampa soko very sorry akulibiza sako na ngoberera ebisele bisinga sagala nyo kubate nga nsembe ya bantu ebisele bisinga mbela nyo emotional nentaniko kubate nga kuru kusama zi wambati kasera kazibu omwami gwendi naye yali akafuna loan milioni amakuru zesimani zajjo kwatenga atunyonyo yali akafuna loan we yazifuna ne wabirawo omuntu yaji yamuli nya kageri naso kwatenga zisika naso kwatenga ziba mungeri eta tegerekeka ekikulu mu byonna ani yamuli emabege ebiseera ebyo nabenda we bali batambula okwatenga sente nga bategera nti afunye agera funa sente zinene Irono mvubuka ya tegira ati okusinzira ku kuno umaji buli muntu abya ni intelligence ye nga iyo. Natandika awo ya kino kyentandikira ko okumanya. Okusinzira ku goroza. Omvubuka ono ya tegira ati anti sente zifuna. Omvubuka oyo tamanyi nti nafuna sente. Tachimanyi. Naye omvubuka oyo alimu ababa oba babajjawo balima ku kyalo. Kati omotoka yange bagitutteko bakwano bange. Kati nembera nga sina motoka for some days. Kati waliwo akakubo wali twabadde twagalagula miti kuba wano tuli bapya twakagula we bank sideni yes twakagulawo kati ne tuita wali tugule emiti gyoko simba nga ngenze kulaba emiti nenga sente namaze kukola ki kuzifuna nzina sente najayo nakoze najayo milioni 13 mu bank this is I mean I don't so get it so kakati kati oli tamanyi nti nina sente era tachimanyi na ye yakoze so opportunity ndoza yalaba abantu ba wano because he was even asking for the key for the garage that is what she missed out to tell you okay ono mubi mukugu bayinza kuba no ku moto kabali bagala kujitwala ebintu byonna byali bigenda mu motoka babitwale You getting what I'm saying? Yes. Taina reason you na taina kakodi uko nanti yali amanyi sente zenina. Because in the city muntu mwejase, I'm a hustler. I work day and night. Okay? So he didn't know. He didn't know. Ni yafuna chance yalabo nga fetutambudde. Nga ato omuwala bwagenda kuluzi bwa dando was a process. That is what I think. Kubanga abana wano tuyina embaata enkambwe zigoba. Zigoba abaana. Ziri omutuzigali. Nawe tuzigulira. Tosobola kubeerawo. Kati bwezibeera ziri wabweni abaana tubagalira munju kuba bwebojja ebojja wano ku mutima ebojja ku mutima wewati ekola bwete bwawati nebojja ku mutima kati abaana tubagalira munju ne babeera munju bwe tubanga omuntu kati abaana yabadeeka munju ogalawo ekinyolo kiri eky'omunju guno olujjo ne lubeera nga luzeewo bwe ntinye nga terugadde so omuntu yenna asobola okujja nakola bwati naggulawo ekinyolo ky'omunda nga tuba tumusenga ziruli awo awo emmanju awo kati omuwala nga ndowooza akkirira
kwadikira kuba omuvubuka oyo yennyini gwagamba why I use my intelligence to get him is because I found him on the road when I was going ngongendo kugula material getukozesa wa olulu lwennyini namusanga ne mchala wange for distance like from here to there nze nyina instinct says ezimbulira ningamba mchala wange what did I tell you nimulamusa nimukanga namusiza semanga ava mu chisikosiko bwati za semanga ava mu chisikosiko bwati akirira bwati nimukamba kulamusiza semo nagamba kale nabuza bwati nga kula nga tuloledi na mekura bati face but the other day the day before nali mpisewe rao nenzanga wabasajja basatu nga balima batema bikata so nze buli lwentambula netegereza nnyo sita kuchintu nobe mvuge motoka ndaba bwenti abantu bonna sira bawantu wamu kati netegereza nyo face kubanga simanyi chinza kuddako kati nemwetegereza nogo go kumirira na mulaba kati bwe mulaba ningamba mchala wange nga mvude mu distance nga meters nga 20 meters nemugamba mchala wange nti oyo mubi bwenti bwe namugamba nti oyo mubi akana kan nyina akana kan kamya kamusanzu uja kavuza I think they can't tell a lie kuba yali omurwade nga kutwala mudwaliro ona mutwala mudwaliro nze nyine ngule matiriyo kutukozesa ku site na ne mugambo yo mubi na namba ti otegede ochanga tugeze kuse ko mulaba ne mukifudu nga amulawo ogwo kubiri kubanga na isa the other day ne mbazanga nga bate merikata so subscribe to Uganda Byogere tuli nawe otyo nunda buli bintu bingi kakati ndoza yakozesa time eyo kubanga omuntu abakumanya abantu bonna bava na maojo bava luda bava Kampala ne bajana ne bagule enkoko ochegere kakati ateko kuba mmanyi ochegere kati yakozesa ndoza eyo opportunity ngalaba tukiridawo wansi ne mchala wange nakoze eyo opportunity kuma kujja wano na amagama ga kufuna opportunity nalabanga omwana agenda kuluzi bwati ndoza kuikwefu bitike nyumba natandika okukola search my son is 3 years ayogere ebintu naye ovanje osogolo bitegera bwo bofude yo kubitegera naye akugamba uncle came and went in your bedroom and removed your things your clothes and I told him the TV is also why the TV is here ugena muvuzo mwana is very young gena leta abana kakati ne alabike opportunity ya koze sango no mwara atambula bwati kwa kinga abuza abana bana babogera abana yobogera ayini ya mtisinga abana abato bato what can they do buli mwana wano buli muntu ajja abana bange bamumanyi anko because ba anko bajja banja balete box okutwala enkoko so buli mwana nawe ogenda kujja agenda kugamba anko okegere they are very bright katinoze yakoze sio opportunity mwala bamukwata na bamusike yo tanka bajiteka kutaka nze njizi za huyo cheye huyo yajja ku from 9 kati bwensanga uchesi kubulide bwenkoma wo nasanga abantu bakumanyidawo banji ngati wange wali ekintu wadonga mba kuloga nti abana baba wa soda ne bamwe basanga ali mu California nze simanyi abana mbo umwana agamba uncle give us soda ne beba ka complete kati abana beba ka wetwa down nga abantu bakunganye abana bange ne bwenkoma wo sawa meka oja kulira omwana nga akugamba nga linga ali mu tulo nagamba welcome back daddy nga ali mu tulo kati twakomawo abana beba kapaka kumacha sawa satu naye unakubira ko muntu wangu msawu wange na ngamba nti abana abo baba ine chi yaba wadde chonna kati muba kwata kumwinzo basike yali ngate ne bafa ufi nabagama muba likibi ba kontrol twabwe tonna tukole chi tugwemu te muba kwata kote muba kange era na sule chiro nga ngina mu kisenge chiri ne nkoma uno nkibira kanu kati ndaka nutekecho oli wino yali yeba senga asa yali asami nyune ngambo bakano kafudi ninzira ninti okugamba omuchala nga naye olo tulo tumutukti ninti omukuga muga mane kansirike kangu mene ne gumya gumya tibazo kukatoka sawa sawa we na tugamba tubazi kukasa wa satu ngabezo kusaboka muba wa matamanji ni tuba wa matani tuba wa mata but I think they are okay yes na yo muwala ba mukwata kacha to kutuduko kufuna byambi nasanga wana abantu banje ekiro ewange tuwajja abantu kiro because abantu bampa nyo respect kubanga abantu respect je bampa yes abantu bampita fund but I'm not a soldier ndi civilian because na ye nkola bwenkanya sagala muntu kulinyigirizibwa ekegere nzitukira I can even put my money omuntu okufuna justice but wano banzi ba the second time abasoka nabakwata nga bantu ba ku kitundu era
but once you scrap, remember Gamba, I know how thieves operate. Kambalagiri about how things operate. But singa ba bivali muskrap. The police listened to me. Abali wobali abakuru ningenda nembalaga era nitukwata abapi. Era paka kati bachali kauga. Wachitege kati ono wa police simumanyi bade simumanyi kati wena funya buzibu ni mtwa ingo kuba contactinga. Olo kati tutu sekuluna kulu tutu suspect. Mubaze okwezo bana ye. Tulwanye. Baba dabantu neba neba ku soko temere temere ili muuliriza tegere omufuna omufuno otia kati au tubatugenda nkugambye na gamba mchala wange ntu uyo mu icho chimu emisana emisana echo kubiri bwenu tukoma uwa nechiro omuwala nanyonyola omusajja nenkuba ebifana nyibwe flashback ninzira ndabo omusajja ye nyini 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 fashiona ne mulaba bwena no mwetegereza cheya maani ono bwe ibajja wano nabo bwebeka tako mugundi ngaba ulide nduru kiro sawo baziringa mumeka ne tukirira ne bakiya man tuba tukirira wansi ne mbagambo ono mubi tuge ono mubi tugenda kumukwata I will tell you bila tuba tukirira ne tusanga muziro gangao gwe ne biro lugave ne ngamba ntino no tugenda mukwata I will tell you I'm not lying ne tukirira mbalage wawe twasanze omuntu oyo omwaro ono gwa nyonyola gwenda bikange kifana nchentegede tugena mituka huko nimiro ni mbalaga huo. Mbalaga huo ni tuko mao. Mbagame ni chatu njakuba tukuto mtu huyo. Kwa nabagamba something like sawa niya. Si nagama anti mani. But I'm using my own intelligence. Nilangu wa mtu wabai no kwewe. Kwewe liramu. Kakati, era sawa niya. Banu niba, che ya natusule nkesize. Nange nesule zange. Kakati, tuba tulia ongo msajira ako miyo. Tugenda okumukwata bantemi yako wano tugenda okumukwata aduka atubisa kilomita half a kilomita nina duka nintu ya nabuli wa mu naduka nintu ya ningato nintu ya nabigere nintu ya nanze nani biranga ntobye nkofiranga je nayina mask je nayina iyo nabya simanje byaraga nduka yo musajja tuwe ku bibikonde tuwe ku bibikonde blaza ula bimgalu tuwe ku bibikonde amabwa wonna nga wogeza kwati ngolaba namwa yina ina mu bulago ku mikono ne yonna yino mulaba nga alina amabwa kiragati ne ayina okwatenga ayina insitane ya manji ayina omuntu tuwe ku bonomo bi abantu ne banyamba ne bakungana ne bawira ne batandika akasera ako kakasiza nti mubi kati nkakasiza kubanga bwetwa mugoba na ina atandika okuba enduulu ngomubi akube nduru nemfuna abantu ne bawirango obanga 15 omubi akube nduru bwaduka kati ne tubulwani ko tugoba bali abalate bamanyi ko tugoba bwafana na fetu manyi ko tugoba naduka nga kube nduru ne nkuba omutalo okuddako ne mbagamba ne nkubira ne chea ne mkamba kubira walusubi bamanyi mu kibate obagamba omubi tumuleta tuveno mu chiko tukola chi tumuleta tumuambusa noyo nakuba nange ne nkuba simu ne nkubira abalala kati nze be nakubira cha nyamba nga bali kukubo bina bakubira bwenti ne bakwata omubi pa ne bamuteeka mu store ne bamugalira mu store bwe bamugalira mu store kati najja na ngamba nanzize bali amugalide mu store na ngamba bulaza omuntu gwe munoonya ddala mukakasa mubi ni mugamba ye ani amumanyi amumanyi face omubi ni mugamba abantu balinga bali babiri abamumanyi nze ne gwe bakutte lwansonga nze namulabye ne ngamba mukyala wange mchalo wanga nzo kuwanga tawa cha mdu kila face. Ninze ndi kodinga. Nzo ntuwala mchifo chimu. Manyo ntuwala mchifo chimu. Nwebo nbo ntuteyo chilo. Ninze la yonze kika. Kati ne unutuluwa ono nangamba. Okakasa ntie. Msaja nangamba. Bainzo kumuti na mulu jaru wange ne mfono. Kuzibwa bantu bawa nubakambwe. Batu banyo radio ufa bichi bichi. Kati kini. Mungu bubi obuli mchitu ndwe. Ufa motoka. Utala kwa motoka. Inipo wangu wao ba mubaki na kuze matarajio moto na yomo bi yomo connection yoyemo. Yomo okay. Yes, kuvanga na yomo amchitu mchechimu. Kati wamusaja na ngamba ba inzomo tira wana bantu ba kambu inyo ba nyivu nyo. Chetu ba tu kora mui gari demu sto na yeng ngatuweza wao bantu ndoza na mukaa na ngamba ba bidii ba gendeli na ba urugendo ngaruamvu ba mulindi da wawaruwa kakubwa wa inzofu kutokele. Aba ba gendeli wamulala deli nganzi tampa dechi. Position ni atenze manyo mubi why you not giving me a position to stand nesigalanga nyimi dino musajjo kachomusajja abacha nyumiza bwati ngendo okulaba ngaliyo omuntu aveewe
Nangamba umuntu kwa mkubaji uyuyuyuyu nabaduka kuhunga nangamba mkama kama Jita agala tegeleke kuhanga mtu wako charu umuntu wana mumanyi bana baku no Chegele kati akamba ni mkamba Nenzuka nangamba bantu uyo mubi mubi ya kuto mwana Abantu tewalia nyamba kusaweyo Nenziruka zika njini wenziruka kwentu umuchaja na jana antumira wanubati mruvirizi Mnyini? Iye antumira tu antumira mruvirizi kati yao ni tutandiko kweko Kachateva liwa agenze, liba gendo kujanga mkubye, amazo kutula kutaka. Na yenga nkute buwacha, nyweze za buwacha, neri pieko buwacha, nkute muna, injera buwacha, nsingi. Kutuka za mzego kwa kutuga. Kutuka nono ya badamu tuzi. Injera zizi nuku nuhu. Kachamandu, niba kukuba nyinyinyo, waliwa msaji ya lese chigo. Na mkuba nenda wanga wagena muta, atesifunye bujulizi. Ningamba baba agara kubuza bujulizi. Ningamba, no, they're not supposed to kill him. Kubanga twinzo no kubanga tukutuguba ati devuti yes ategere kubanga nade simukwate kutewe ningamba no kati musaje alese nyondo bwati mu bango kumukube nyondo mu maliriza wano bwati nente kayo bwentu omukono kwange bwent na mfube nyondo kuno ino nyondo ino nyondo ino yankupisiza ko nyondo bwati ngagena mukuba ku mutwe nimba tomera bona rumune bagwa ne wanyamba kabavuka badenga bana Ne tumu kwata ni tumu busa ni tumu za kumenyi. Omusajja omulala yazze ne misinde na mbuki na mpeki. Teke watu mutufuga. Kati niwe jo busajja bubiri buli ku boda boda butunde bubiri. Ababi balina backup ya amaanyi nnyo. Ne bujene bwagala okunjija ko omusibe mangu mangu awo. Mulete kuno tumutwale ku police. Ne ngana ne mugamba kuwa you are you police? Are you police? Give me your badge. So otebereza ati bayinza kuba backup yo. Yes. It's very possible. Kati ne mugamba give me your badge if you're police. Okay? Kubanze siri utsina muzanyo. So don't joke with me. Okay? Kati ne mugamba give me your badge ne bagana. Ne mugamba bwo muka kasanti muri ba ku police era mugenda ku police. Ngabaga manze mubawe atule makati bo bamutwale. Ne ina bade ku tawili spana ya fumisiza box. Safe. Ne mugamba bwo muka kasanti mugenda ku police. Nze ntula abantu ne banne gatakawo. Nze ntula na yoko ku pichi. Tulema bwe mutwale. Ne bagamba mbo ajja kuvuka kanzi. Ne bagamba mwe mukute. Mugobye mujjawa. Ne mugamba wirish fana yino jina wageza ako kusituka kunja jimu samu mubyenda. Ne muvuga ne mwetuza ku police. Nze nanzi judo musayi. Nze nene no nabadde. Otula ko di pichi je bade balese. Yes. Nabadde nja kugwa nabo. Bade tebaina je bantu ala. Nabadde nja kufana ye. Ne bamvuga ne banyambusa paka ku police nduse ku police omusajja ali atayamba dena mu uniform ali mu gatenji tenji mwanvu mugamba mutso jo kujaba nyambe ko tutuse ku police wa poli omusibe yebase ku aba akutowa anyweze zachi omusibe wa boda kayagala kuva ko omusibe kati police watude wali bantu nulide is that really normal watuse ku police na mataba wado yes Watusa yomubi. Yes. Omubi yeri pabwate kuwa boda. Kuwa boda. Tayagala vako. Buba to down. Polisi ya gila dejawi kwa tema mangu wa kwata inampi. Tainampi ngunze mwe kwa tide mutademu wili spane ino. Nsongo vye moto kakubanga. Jimuta adile wanuwa. Jimuta de kurubirizi kwenti mkugama. Nginda jiku isamu kubanga nsongo. Wodukira. Wodukira nginda jiku isamu mubienda. Kati wa polisi. Mchifo choku nyamba wa mangu ya mteke campingu. He's telling me. Don't cause here your commotion. Nonsense. Is that the work they're supposed to do? That nobody many by inokuja immediately, but nyambe kutu kwato muntu tumuteke. Bamanye chigena mumaso. Na yo agamanti, don't cause here your commotion. Don't shout here. Me I'm not like other people. So what? Yafando nogwemba dina yo. Omuwanvu yakubogoledde. Yes. Mbadde manyi babadde basoba kunyamba. Nze nanzi judo musayo, mubya judo musayo. Nchinumye nyu muganda wange natuse ku police. Umusajja oyo nampisaamu amaaso. Ekyokubiri bw'amaze okumpisaamu amaaso. Baleese bafuddeko nnyo ku mulwadde ku musawo mmanya ku mubbi. Ne baleeta omusawo kazi simanyi gye baamugye. N'amujjanjaba n'amumwa omutwe na bamugyamu empalaawo ne bambi ne bamuweeweeta omubbi. Bamuweeweese kuba bamugyemu empala ne bamukuba empiso nga nnya. Amuliriza tuli mu mbozi ya Bukafunda tuli mukitandabataba. Tuli mukono ebyabi bisekebwa naye kati wano we tuli party eri very interesting nawe ojiwulira. We mbadde koko ku polisi atubadde ku polisi n'omwami ono mwennyini gwe tuli naye. Kati atunyumize bwe tutaliwo era nga baleese omubbi wekyaliwo atugamba nti baali baweweeta omubbi. Yes, baali bamuweeweeta. Bamugyamu empalaawo omusawo ng'andaba. Omusawo n'ayambala giraavu n'agujjayo akapamba ne bamukuba empiso nga nnya.
Never come yet at a nance. Never yes, yes. Kubanga bamu mani. Ya kafamu komera. Ye muntu yomu ya komye okuba olede bamulidde ka kasente. Bamanyi ne mama we. Hey. Hey. Kwe kumuwe weta. Kuba muwe weta akabina bamukube bisonya. Nze tebampe wese, tebampe wese. Then tonana banyumiza chichi lwaki omulese. Yes. Lwaki ekibadde wa kumuna batuka wabula ye bamangwa gwa mudusiza mu bamujanja. Ndoza bade bagala na muwahaga. Bamuwe wese akabina ne bamukube mpiso bulungi nyone bamujanja tebanyezeko. Oluvanyuma nyone ngamba na ye oyo mumufako. Mumukebede ne sirimu na yenze ngate mumufako. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.